wallahi Allah gina kolo ni watu Allah gina Allah gina kutema makubo kune ichindo chiwerekeleza asobo kudamu na atubwa in a different angle in a different oraba omusajja no werekeleza akasawo ne yate chimalirize chapa uchi wende yakakorade chobola abawulinde chapa uchi bali kuguza mbadde mu film kubanga film sitali kazi tyo film sitana maliriza nga yakoze eki بل هذه القصة أوردها ابن رجب في ترجمة أبي بكر الأنصاري البزاز رحمه الله. إتمنى بدين كرقة إن جايين كر الزيت ينتقلوا حلال الله يرزقوا مجريتي. كتاتين جاكم قوي نموذج يوكوي مديرو سو قوي كر الزيت حرام. نقول حرام أبدا نميرانة كم ركع قواري. أجل الله ينابوا مبيرونج. فهذا صحابي جليل من أصحاب رسول الله أن الصحابة منين؟ وبا صحابة بوجهتي ومبكى محمد بميت مرثد بن أبي مرثد وبا مرثد بن كناز رضي الله مكفى سابا مموام بولي لكابة تاني روك سوما نتابا وانغاني سيكا بوزيري دم بكيري الشيخ منين نيوم Sheikh Golod Obanza ni kanyaga atura wakoze eti Nenzira bone mudirira chewo jisanaga Naye Sahabun ebyapo biganti kana faqiran yali muaf laysa lahu man tainat wallahi neinga baliya iman ekyo bugaga kyena bwali bukiriza yalina imani nti أغنانا الله بالإيمان سبح الله نفع بتوقع وزن الإيمان وبالأموال كمان ندع بتوقع وزن السين سيدي أبو سباتي أدونا من ويربا أفونا مبتل سيدي أغنى أتوى بمكا أتوقع وزن كمان نتي نيمان إتوى بكا تيينا تيالي تيمو إيمان مبزوا كان جلدا قوية يعني سنجا كنيما نمسيدو Aina bode ngono antudewa obanganze yali kanyamanga musika katile ya mpisa mwamas zendi kanyama so yagamba nti basahaba bonaba wadde yo mudini wallahi bawayo bagaba nenze sina chakola ki Nze kampeyo maanyi gange na waya maanyi gange gange no bode Allah jiyampa kanji exercising le kanji teka makubo ge nze ge maanyi ge nkoze chechoku wayo che nkoze ti kati munu gembe mokuse mkukuve mako gene madina wali yoba sahaba kati sobora kal a'raj ngaba rema wal ajuz banna mkate umulimu kwe ya kola marutha ya kola kwa beti mka Ngaba gini rawa, ugambi yali akira konsi, yali kanyama, yabatu wali angawa, nagani chinonze kanti kole lilla, bata ina mfarasi, tewa ina ndogo, tewa ina ngamia, ngabatu wali rawa, wallahi wa yaktaru hathihi sahara, ngakutule dungwe yoyo nongu vima kapaka wa, eri wangu wa mumbai mzibina, bisatu plus, kilomita ziri mubina na mwezi, Okubema kapaka wa nenga atambula n'omuntu wa amara mtu usanano n'omulala ngakola nga kapika echa chikola lillahi subhanahu wa ta'ala atata chikola nga atambula ye yakalira wabula ye kweka muji kubanga abanafu abakafiri baba kwata mu makka ne baba galira mu chikomera mu nyumba nge munga wa ne batandika babo nyabo nya marufa bi yakwata ngo muli mwogonga i know kutasallala buli chiro Ajanya kule mwomu, ata mutambu zipaka wa. Ata kome wano nyama kiza maraka jamu mwurara. Ina mtuwari wa. Mwumbusira mungu kore ndeti. Ne wali anjule chuchuka ewa Allah dina chikula kurubo. Mwono za techimu mara. Ne mwumuda mkweku wakiza timina sede za kuwa. Mwaka mweyo, sirina.
nga n'ekyokukola kukozesa amaanyi go tokolaki tuzakiwaayo Mabuthad nga sibalwisa agati ekiro kimu neetikka namukadde nga azituwa amutwalawo tugambye ate yabanakulanga bunyakuzi bwe babasibidde aba amutwala agati fi lailatin mukmira kyali kiro nga kikutte naye ngaomwezi gukolaki atambulira mukisiikiriza esaati nati baleme mulaba agenda yekweka fawajadtu imra'atan tuqalu laha anaq nasingano mukyala nga bamuyita anaq wakanat swahibatu omukyala ono yali mukwano gwe baali bamunywanyi fi ljahiliya nga Martha bitanakola baali bamukwano nyo nga tanakola atya agenda okulaba amugwako ekiro omukyala eyasooka okulaba Martha ati Martha ono ndaba Martha naam ana Martha ye nzani omukyala namugamba nti twamanyagana dda taali jangu taala nabiti llaila jangu tusule fenna ekiro kyolwaleero wakanat baghiya omukyala ono rende yali malaya yali akola bwati era ne mukijahiriya baliko bamukwano kati ayita marukadi yasiramuka abavubuka wano muwulireyo muwulirize nnyo amugamba nti jatukole ki jatusule fenna ekiro kyolwaleero twamanyagana bwadda wulira Martha bwe yamuddamu nti inna llaha harama zina allah yaziiza obuki sisobola Martha kudda mu nsonga eyo gyenavaamu oyo haramu oyo ki omukyala n'alemera ku Martha ti naawe ate abakyala abo nga ku nsonga eyo nga bayagadde shaitaani nkulu nnyo ne bwoba musajja nga weegumya akutengula n'okolaki naye Marutadi teyafaana nangafukoye wallahi kuwa makufananyi omukufu abasajja abali wano lau qalat imra'atun au lau nadat senga omukyala ayitanze muslima obudde bukutte twaliko na bamukwano simanyi nti mpona olwo weneeyogerako kati gwe kizze gy'oligoowonako ani yandiwonye wano allahu alam allah yasinga okukolaki Marutadi amugamba nti allah yagaana obuki akakyala nekamugamba nti Marutadi bw'otasula nange ekiro kyaleero aswih ngenda kuleekaana gena kukubira abakuraishi bonna bajje bakwate kubonya kudde omusajja ono kuba kamanyi kyava okukolaki gw'osengula abantu ekiro ngenda kuleekaana bajje bakukoleki Marutadi nagamba nti oba bankwate naye sijja obwenzi sibuddamu akakyala nekaleekaana abakuraishi ne bajja agati fatabiani thamaniya abasajja munaana bangu b'ebisinde nenziruka naye mujjukira dduka oredi ayina gwakoze eti tasobola mmusuula tasobola kuva mumusiraamu munne bano bategeera nti almusilimu akhul musilimu la yakhdhiluhu omusiraamu muganda wa musiraamu tamuvaamu tamulekulira agatufa ffenna batukwate sijja mumusuula yadduka abantu munaana ne bangoba nenekweka nefuna ekikuku kye nayingiraku mu lusozi netukweka netugwamuli agamba nti abasajja batuuka ku mpuku faama llahu abswarahum allah yabazibaamaki batunulayo ddala ndabiradde abandaba naye nga tebakolaki mbiwulira mu mboozi gye binyumya biraga tebindaba naye ate nze nga ndaba bikolaki bitulaba naye nga tebiraba ebimu nebigaani akasajja kayingidde wano ati nga allah abazibi amati olaba allah watandise naye omukolera enteekateeka kubanga alina kyeyeresezza mu haramu oli nakuwadde eyerekereza mu halaal kubanga ebitaano biri byali bikkirizibwa gyali naye yabireka kulwani kati nkuwaate yaleka haramu kulwa allah naye namukyusizaamu ekisinga obuki nafuna protection annusra wal amn
nafuna obutebenkevu nafuna obutaasibwa ebisajja byagenda ne bibalekawo babiri Marudat bin Kanaz radiyallahu anhu aga twafuluma ne mukwano gwa ne muganda wange nali sinnamusumulula nali sinnafuna nabudde bumujja ku mbingo ne musumulula ne tweyongerayo wa e Madina